Okay, Uganda lifestyle mkutu kwa tusinzira, mwebe nyoku banga mungu wabirira. Mbagala nyoba chali bange, mliba manyi mbagala nyonyonyi nidala. Na wagamba nti, stories ya ziri wana Kampala, story wefuruma, ebe furumirumu, ebe zigawanyi, mpaka lugu wako. Nsonge chagenda maso, nsonga ziri kumwana mwalono, gomita mathake, kwa mathaka jimba. Na binje vyongedo furuma, obutami wongedo furuma, wenja urubami kwano je, nebi dala. Na ye, ebisembye yo, ebichariwo, bili mti, buli wabawo ekintu ekikutuusa ekibi, ng'omuntu. Tekikoma kukosa gw'omu. Wabula kikosa mikwano gyo, kikosa ab'enganda zo, kikosa abakwetolodde, kikosa fe abakwagala, kikosa abawagizi bw'obeera ow'akabi kati nga Martha. Bye bivaamu. Omu ku basinza okukosebwa ennyo mu mbeera eno, ye mama wa Martha, omukyala Margaret Kajimba. Omukyala ono yalabiddwako nga n'okuzirika azirise. Kulebyo ebyatuse ku muwala we. Jjukira abantu bano balokole nnyo nnyini ddala baba mu famire ey'amaanyi ddala. Mama w'omukyalo ono takikkiriza nti muwala we ayinza okuba nga yabadde eyisa mu bikolwa nga bino ebyokubeera nga atambuliza obulamu mu mbeera eyo bwetyo eyekisaagirire. Omukyalo ono olw'okuba kyamuyitiriddeko nnyo ng'omukyala maama yafeirinza okukiholdinga okugenda okukakana nga aziriseewo. Bw'atyo famire yasobodde okubanga emuyambayamba n'okubanga bamuddaabulula. Ali mu mbeera eyo ey'ekyekango agezaako nnyo okubanga agumizibwa asobole okubanga ayongera okusoma embeera ya muwala we ayongera okubanga akakanyizibwa. We wunnyo nate maama yayisiddwa obubi nnyo n'okusinga omwana mu mbeera eriwo kati. So maama wa Martha y'embeera gy'alimu bambi mugezeeko okubeera abeegendereza mikono gyange gye bemukola. Olukizo obutakukosa kubanga kufa omuntu ofa gwe ne weefiira naye boolese ku nsi bw'obadde olina omugaso gye bali basinga okukosebwa. So that is the case with Mama Martha. Tukugumya mama. Bera mugumbi jaku kugwa bine bintu mpola mpola. Nenga Martha bye mugeza ko kogera mbirekera. Mubirekera mbere bakaka because mugena kola ensobi mu bigambo byamu. Okay, ndine Edgar Cliff sali ku kamera okubanga tukutusa ko bine bena ku Uganda lifestyle mikono jage mulimtia.